Ampuliriza nkulamusiza nnyo era nenkwaniriza mu kitundu kyaffe eky'olwaleero eky'essuula ey'okuna emisege gitunyagako bannaffe nga tulaba mu kitabo kino ekkatala ly'olugendo ekitundu ekyokubiri. Katono okukujjukizaako we twakomye oluwedde twabadde tufundikira essuula ey'okusatu muwala w'omukulu anzaalira akabasa era nga mu kitundu ekyo mwe twalabidde omukulu Gwiso azaala mwana muwala Maaso ng'asisinkanye muwala oyo awamu ne Keweerimidde ng'embeera gye balimu tennyonnyolekeka. Anti oluvannyuma lwa Kamba okusala munnaffe mu ngalo yeezirisizza Maaso n'ayagala mbu okumuwooyawooya n'amuwummuza ku bisambi nga tujjukira. Oluvannyuma lw'okubasisinkana tujjukira ng'omukulu awa Keweerimidde ebiragiro era ng'ekiragiro ekyabadde ekikulu kya butaddamu wadde okuliraana muwala we omulundi omulala. Awo wennyini awo ekitundu kyaffe ekyo oba essuula yaffe eyo muwala w'omukulu anzaalira akabasa we twagifundikiridde. Kati nkusaba onzikirize we twakomye oluwedde ate leero we mbanva nkwongereyo mu kitundu kyaffe eky'olwaleero ekirimu essuula eno ey'okuna emisege gitunyagako bannaffe nga tulaba. Oluvannyuma lw'ekiragiro ekyo ekyaliba lwegiira ng'ensimbi egula muwogo n'evumba akafubo n'omutima gwange ssaako n'emmeeme tubikubyemu tulabe engeri gye tuyinza okwerekerezaamu okuganza eyali ayinza okutusombera Kajabaga be yasombera Abaganda. Engeri nnyingi twazibagawo wabula kye ssaamanya nti ffe ensatule twali tweguumaaza bweguumaaza anti omutima gwasigala gunnuma olwa ye emmeeme ng'emulookeera ate nga nange bwe mmulengera nfaanana ayagala okwegayirira ebigere bimuntuuseeko. Ebimu ku byasinga okunkaluubiriza mu kaweefube gwe nalimu kyalabika nga nze nali nagaanibwa okumuliraana naye nga ye teyagaanibwa anti bulijjo yannoonyanga bwe ntyo nga nteekwa kumudduka buddusi nga nnina kye namusobya. Nalaba lumu nnyinza okubulwaga mu dduka n'okumwewala singa mba kumpi ekintu ekyali kiyinza okundeetera emiteeru n'ensalawo noonya engeri okumubeera awala waakiri mulowoozeengako bulowooza osanga luliba olwo ne mwerabirira ddala. Ku lw'ensalawo eno nawalirizibwa okukyusa omulimo gw'obuvubi gwe nnali nkola anti nga gumbeeza kumpi ne gwe nnali nagaanibwa okuliraana era kye nakola nga nsalawo okugusaba mu baali batambuza ebyamaguzi okubijja kuno okubitwala gye byabanga byetaagibwa mpozzi era n'okuleeta ebintu kuno. Olw'okuba guno omulimo gwakooyanga nnyo kubanga oluusi baamalanga ne ssabbiiti oba okusingawo nga tebakomyewo kwabwe batono abaagukoleranga mu bwagazi era abasinga abaagulimu baalinga abakola ekibonerezo. Kale kino kyewuunyisa abawera nze okusalawo bwe mba nnyingirira nga sikakiddwa omuntu gwe baali bamanyi obuganzi mu maaso ge yali atutwala naye ekituufu nange kyenkana nali ku kibonerezo. Bwe ntyo bwe natandika okukola ogwo ogwali gummaze ennaku nga siri kuno era ogwali gumpunyisaako obuwunyisa ng'enkoko bwewunya ku bijanjaalo mu luggya. Nga bwe nali ndowoozezza kino kyannyambira ddala ku kye nnali njagala okwewala. Wadde omulimo guno gwali gwa kutambuza byamaguzi naye yenna eyagukolanga yalina okubeeramukko ne ku butendeke mu kulwana wakiri obusaamusaamu anti mu bibira emmere n'ebirala gye twabiyisanga oluusi byabanga bifuukuufu olw'abatemu era abanyazi abaanyagiranga omwo ssaako n'ensolo ezimu ezaabanga enkambwe okubakugira okuyita okuliraana we zirengera. Kale nga bw'osangibwa wayiga kwetikka kyokka na kukuba nkasi oyinza okulemererwa okudda oba okutuuka okumu ne banno. Nze okuguyingira nasangibwa siri bubi nnyo mu nsonga z'okutabaala wabula bannange abaali bankira mu kino oluusi bansoomoozanga bwe ntyo ne nsalawo nnoonye ku butendeke obukira bwe nnali nsangiddwa nabwo
Ku bannange bano kwe kwali oluusi abankwatangamukko era akabanga kagenda okwejjawo ng'eryanyi limpala wamma nga mu kumeggana nfuuse nnakinku. Wabula lumu era nga tuli ku guno ogwali gwatufuukira ekkatala, twekuba mu lyato ne tusimbula okwaffe tutwale ebyennyanja n'emiguwa mu nsi y'e Bugombe. Olw'okuba amatwale gano gaali geesuulidde ddala akabanga okuva ku nnyanja, twalina okufuna entambula endala okutusobozesa okuyita ku ttaka, era bwe twatuuka amaato we gaagobanga ne tupangisa ekigaali ebyamaguzi bye twali tutwala ne tubitikka okwo. Naye tuba tuyita mu kibira ekyali kyaziira obulala, emisege egyali gijjudde omwo ne gitukolako olutalo. Eyagiraba yali munnaffe yali ayawukanye ku mugendo ng'anoonya amatungulu n'enziru mu kibira tusobole okubuzaabuza enjala eyatuliko. Wabula aba akyalimu olwo gye yakuba amaaso nga ku musege gumusaamye ng'ogwetegese okumutugumbula. Aba agenda okuweekula akasale ku mugongo ate okwetegereza ng'egimwetoolodde gisoba mu 10 era awo yamanyira ng'obw'omu taagiyinze. Yafuuwa akawa akaalimu obubaka obututegeeza bwali mu kabi era naffe olwakawulira ne tudduka tulabe ogubadde. Teyali wala nnyo okuva we twali, wabula twagenda okutuuka we yali asinzidde okutukoowoola nga musajja wattu omumiro gulingiza olwo nga gyamutaagudde dda. Twali tukyebuuza kiki ekisokodde munnaffe okuwulira okuwuluguma nga naffe gitusazeeko. Okusinziira ku bungi bwagyo bw'ogeraageranya naffe ekitono, buli omu yalina okusaanyaawo egiwera 6 anti gyali gisoba mu 40 ate ng'ow'omusanvu ku ffe yali amaze okusaanyizibwawo. Olw'okuba ekyokukola tetwalina, twasalawo twekuŋŋaanyize mu kifo kimu ffenna tusobole okulwana okumu, era tutyo bwe twakola. Engeri nti twali tumanyi ng'okusimattuka jjo girina kufa. Olwamala okukwata enfo, obusaale ne butandika okuleega emitego, tugikoggobye gitubuulire gwe giranze munnaffe. Singa gwali gujja gumuugumu osanga olutalo lwanditugondedde, wabula ekyaleeta obuzibu nti gyatuyiikiranga buyiikizi, kale nga toweebwa budde kweteekateeka kussaamu kasaali kalala. Nga twakanafuyaako nga 15 era nga naffe tutandise okuyeba, munnange bwe twali omusege gwamunsikako gumukwagule eyiye bavuunike, naye engeri gye gwali gumunsudde okumpi, omugaso gwa kasaali nalaba nga gukendedde kwe kukwekula ekiso ku mugongo ngulyebulemu. Wabula mba nkigalula bwe nti okuwulira nga gubolooga bwe gutagwe gwali gukutte. Ekyagubolooza gutyo kaali kasaala akaagugattemba ke nasooka okwebuuza gye kavudde, naye okulaba ng'obulala buyiika kumu era egisinga we gyaddukira. Ate egyasigalawo nga gikangaza gy'olumbe ne lugigolola giwerekere gye twali tusoose okutirimbula. Wakati mu bino ffenna twasamaalira nga twebuuza baali baani abo okutusuula omukono, wabula nagenda okulengera waggulu mu muti ogwali ewalako nga ndaba omuntu gwe saategeera eyali yeetaddeko kassemufu ng'atudde. Olwamala okututaasa egyali gyesomye okutugajambula, mu muti yabuukayo bubuusi n'agwa ku mbalaasi eyali emulindidde wansi, bw'atyo n'agiduumira ne yeggyawo. Mukadde kano munnaffe yali anyakuddwa omusege, embeera mwe yali ya ntanantana, era twalaba tetuli beetegefu kufiirwa munnaffe mulala ne tupapa tulabe ng'obulamu bwe butaakirizibwa. Yali ava omusaayi mungi mu bulago, kwe kuddira ne tumusibako ekiwero okukendeeza ku bungi bwe ogwali gumuvaamu, wabula nga twegendereza tetumutuga mu butamanya. Ekituufu kuno kwonna kwali kuwadaawadako buwaziiwazi, anti yali yeetaaga obujjanjabi obw'enkizo okusinga ku bwe twali tuyinza okumuwa. Twasalawo tumwetikke, tumwolekeze gye twali tutwala ebyennyanja, Mukama bw'atuyamba ne tumutuusa ng'akyalimu akalamu, tubeegayirire bamutuyambeko. Era kuno tetwazzaako kirowoozo kirala, ne tumukuba ku kigaali ekyaliko bye twali tutwala tweyongereyo. Okuva we twali okutuuka gye twali twolekera waaliwo akatemerero k'otanyoomya bigere,
bw'otyo ng'alina omuyi engero osaana kusaayirira nsaayirire ng'ayita we yali azaamaanya. Mukama yatusobozesa okumutuusa oluvannyuma lw'akabanga k'obweraliikirivu n'okubuusabuusa oba tunaamutuusa, wabula nga twakagguka abaasooka okutulaba baamanyirawo nti si birungi okusinziira ku ngeri ebyenyi gye byali bitukapyemu. Baayanguwa okutwolekeza gye yali ayinza okufunira okufiibwako okw'ekikugu, era bwe twamala okumuwaayo ne tussa ekyobuweerero. Eyali akulira ebyokwerinda bya wano yatwaniriza nga bw'atusaasira olw'ekyali kitutuuseeko, ssaako n'okutusaba tumubuulire ensibuko ya nnabe n'ensonga eyatuviiriddeko okukyusa ekkubo tuyite mu nnabbamba w'ogubiro ogwo. Bannange baalumuviira ku ntono, nze nga ndi awo nkotesa omuto wakati mu nnaku ya gwe twali tulesse mu kibira eyasooka okutaagulwa era n'attibwa, ssaako n'ono eyali yeeraliikiriza akyamwetaaga. Oluvannyuma bye twali tuleese byatutikkulwa ne tusigala okulinda munnaffe akube ku matu tuddeyo okwaffe. Wabula olunaku olwo lwafundikirwa lutyo nga mpaawo nnyo ssuubi, n'olunaku olwaddako embeera teyakyuka nnyo era twalaba afaanana anaalwawo, kwe kusalawo ye tumuleke eno, bw'aliwona tulimunona. Naye tuba tusimbula munnange omu n'afuna ekirowoozo, yateesa nga ye bwe yali alowoozezza nti kyandisingako omu ku ffe n'asigala n'alinda munnaffe kuba twali tetumanyi ddi lwa tulidde eno. Kale ng'okugenda ne tumuleka yekka tuba tetwawukanye na bamusuddeyo. Ekitooso kye kyaweebwa amatu ne tusigaza kimu kwerondako ani anaasigala. Era olw'okuba nze ewange saali nayo banninze ate era nga njagala n'okwekweka omuntu omu, nasalawo nsigale, bw'alitereera tulidda ku kizinga kyaffe. Era bwe ntyo bwe nasigala bo bannange ne balikwatako baddeyo baloope ekyali kituguddeko. Ampuliriza, bwe tutyo ne tuba nga tufundikidde ekitundu kyaffe eky'olwaleero, era essuula yaffe ey'okuna emisege gitunyagako bannaffe nga tulaba. Bw'etyo bwe badde okutuusa omulundi ogunaddako lwe nadda n'ekitundu ekirala, era mu ssuula endala ey'okutaano. Atakuumira mpeera abankuumire. Mubeere bulungi, mweraba.